mukawefube w'okutumbula enteekateeka y'okukyusa obukulembeze n'okutendeka abakulembeze abayizi mu masomero ga siniya mu ssaza Ssingo abeegattira mu kibiina Baganda Nkobazambogo akali baakendo bakyusizza obukulembeze. Bano balonze abakulembeze abajja mu bifo eby'enjawulo omuli ssentebe w'ekibiina kino omumyuka we omuwanika okussaako n'abalala. Tulonze ow'obuwangwa, tulonze ow'obutonde bw'ensi, tulonze ebifo nfofolo era nga Masanga owa Mumusa High School Mityana yatutte eky'obwa ssentebe. Buli kumpi ssomero lifunye omukulembeze naye kye tubakalaatira kyokka ng'abakulembeze bavumirire ebisiyaga ebizza okutumalako kumpi obuwangwa bwaffe. Bwe tutaabe na bufumbo bulungi n'obuwangwa bwakufa. Ssentebe w'ekibiina kino omulonde mu ssaza Ssingo Lugonja, Musa Masanga ssaako Nakalomatha nga yalondeddwa okubeera ssentebe w'abassentebe mu ggwanga lyonna, bakubirizza abayizi okwettanira okusoma ssaako n'okukola ennyo. Tusosowaze nnyo okusoma kubanga kikyatwala ku ssomero. Buli kintu kyonna kye tukola kyokke tukulembeze okusoma. Then ebirala ebiddirira omuli obukulembeze, ebyemizannyo nabyo bigoberere. Era nenjagala okukubiriza abo abakulembeze abalondeddwa okussaamu amaanyi okukola obuteebalirira, kubanga ffe gye yakabaka ezzibizi. Mu buli kimu ky'okola tekamu okwagala. Ate ye ssentebe w'abavubuka mu ssaza Ssingo, Ssenyonga Abe akubiriza abakulembeze abalondebwa bakubirize Bannankobazambogo okwewala abantu ababasindikira obutambi obulimu obubaka obw'obuseegu. Okwewala ebikolwa ebiri mu kutambula mu nsi yaffe naddala ebyenkola ebyebisiyaga bu vidiyo buweerezebwa okuva ku mikutu eri bannaabo abali ebweru w'eggwanga n'abali mu nsi ezeetoolodde wamu ne muno munda mu ggwanga, mbakubiriza okwewala vidiyo ezo zonna eziraga obuseegu. Evelyn Nakyejwe ne John Bagenda, BBS Terefayina gy'otobadde. Nga tuvudde Mityana, singa tewabaawo kikolebwa, abantu ku muluka gw'e Katengeeto mu disitulikiti y'e Ngola tegujja kubamu baana bayivu gye bujja.